Mama na wane batano bali mumbera mbiba nungashika ibu anti bali densene nizitebili zibokuwa mo obutuwa zabadde zaite tezabadde zabadde mubutuwa bano basangidwa mu beta clinic enatete jibajanjabirwa ero tukido ngabana bano tubasanze balidwa mata ngo mtu anyedde obutuwa bwayisibwa bano banyinyide bukede tv densene zibazikuze ko mochala manyidwa ngayidi madina zitundira kunkulungo yanothan bypass ono police yamkute ne mugalira Nina wabana bano falide na chigozinga yomukubalide nsenene zino gwe tusanze ku police na data nyindi wakati maziga ndi yatume mwala ensina akabongezi kona kolegulo nga iye nyini yazisise na agabira abane bamwe mkwano je nga nabo bayisidwa bobi era nzina sosono okuli obetanze sipanga kwendako nipa kamba mje mleta masowani msimbera ino nipa bena mazo bawa nita niko kusesema nesesema nesesema nipa dechari mdua yu nipa ngamba naba na police yu Omusawo kalwalira tugezeza nga bano bajide babadde mu mbeera biro babakozeeko ngati bagenda batereera kubanga babadde basesema nga bakaaba olubuto twabataddeko amacupa tubawaayo ne kuddagala kinjika okubanga bwabadde butwa yajati madina kuba kuseke nsini niganye okuba ku nekyamanyi ku kyobutwa kubanga yazikuziza abantu bangi kyokanga wano woka bafuddeyo okwemulugunya ake nyumba emu yokayo kayo complain ibikopo byabadde bimeka byabadde 50 mwebi omu mwenda ninabyo nabyakoze eki kati ye bibye ezezi yatute ibikopo ebibiri byabwaze nyumba yokayo Polisi inatete galido mchalo no ngokunaiza kugenda maso bo abantu benja olofundi ekikulu ekyo ekyakolidwa ku family eno omuntu atuse ku mbeera owa abantu family eyo naye abantu 10 obawo omutwa bafe ekintu ekyo kibi nnyo nyini ddalera ate oluvannyuma gatali ku nfofo okulaga eggulira omwana muli yajira lw'emyaka 9 owesimba bulo okugwa namenyeka okugulo ne kuzimbanga galukadde 7 n'afuna obulwadde bwa kansa abazalisa bamuyambye aba family paleri ekulirwa omukaga sudiri paleria baddukidde omwana n'ensimbi obukadde 3 obadde busigadde okusobola okujjanjabibwa Mulu yanga line nyina legina nakabira nomuvubuka bamba ko kusongola nsi basangidwa mu ofisi ya Lopedia Kampala Road pamene ya Lopedia chikiridwa mu chala Justin Lopedia ne mutabana na Jivu Lopedia ngati pedezo ovunanzibwa obo kujenja bo mwana ono this is 1.2 million remaining we can also transportation we can also give that as well but she needs to give her consent that this is the right thing to do Irano wabasinise mu ndoli ya Victoria Medical Center abasaba kugwo kweke bijyo mwana no luvanyuma nga balindo kugenda nyina omwana nokulaba bakiriza abasawo kyona abasazewo okumulongosa We are taking to Victoria University Hospital. We're sending them an email now for our account. To let us go ahead. Let them give us that can be done and let us know and we do it. Nakabira ibazizo lobuyambi bumwereddwa kubanga badde abadde mu ssuubi eri omwana we. Abudu Muonge, Anet Namatov, Nisa Mbakulaishi, Wakusa Kede Gulenu, Kwa Wakede TV.